where you grow up can have a big impact on your future and where you are right now. Je wakulira wakola chinene nyo kubisera byo ebyo mumaso sina chindi woli kati obabu woli kati bogenda nogerageranya nojukira nojukira noza katambya mbigo ja quest kanganga waluwo byoli mukati nga biva ku ngeri je wakulamu eyo je wasibuka nibanga bize bikulondola enjawulo nti abamu kufe nzikiriza nti ndiyo mukwabo tuina obulamu bwe twazaalibwamu tuina obulamu bwe twakuliramu ebirungi ne tubi appreciate nga ne tubisiima ne tufuba okulaba ne tujayana na katuchayana na tulabenga tugenda tubyongerayo mu lulyo olwaffe benzadde obaoliawo nabo ne balizaala bakyongereyo so nga ate waliwo n'ebyo bye tukyawa oba bye twakyawa ne tugamba nti aa nedda bino bigenda kukoma wano kasitamba nga nkyali n'obulamu nga nzisa ngenda okufa okulaba nga bino si bigenda nabyo mu maaso bikome gye banzaalidde bikome gye nkulidde njagadde kutandika n'ekyo nga challenge kubanga ogenda kukisanga nnyo mu love story yaffe olwaleero waliwo obulamu bwe tukuliddemu obulamu obwo abamu bafunye omukisa nga obulamu obwo oliawo bulungi obulamu obwo nga bubashepinze bubabumbye You were molded by that experience, that background. It was a humble background, and see how you are because of that humble background. Walina access almost kubuli chintu. Bobanga te wakoe samokiso ogo, sauli yako. Bobanga waguko zesa, elora biebibibiram. Abamu kubo salido msango, noba tunulia, noba sekerida. Basi busemu ulurio, basi busemu bulamu. Obuli ya wonga bute bute gerekeka. Obulamu obwo kweyiya obulamu obwo kukesa oluchange enkoke eyomutamivu bwebera obulamu obwa to whom it may concern obulamu obwa bananyi obuji obulamu obwa mukama na yamba ero lwaliro bubawulira nga bayimba proudly katonda yabade mwene nsonga katonda Ali omu bwatya singa nga bwagenda okwetunulira nga yebuuza nti nesenga awange yakola kimu kubeerawo kwange jjajja wange kojja wange baganda bange baneiba nga talina kyalabawo kubanga yakula kaana kambaata bwe ntandise ne bino njagala okukuwa okusoomooza okulala Bobanga wakulira mu background, wakulira mu lulio, olwali olwo olw'okutobe nnyo, olw'okubonabona nnyo, okoze kyenkanawa okutunuulira embeera eyo okulaba nga tejja mu baana bo. Abaana olwaleero bawunzika bali mu bufumbo nga tateekateekangako kubeera mu bufumbo. Abaana olwaleero abamu okufa baafa oli yazaala abaana abatunulira bw'ati ng'alaba abaana baamufuukira ebisiraani baamufuukira omuziziko okutuukiriza ebirooto byeyali ayagala okutuukako nkitandise kati kubanga ogenda kukiwulira nnyo mu love story ya leero njagala ogikwaniriza mu mukwano walabika promo okuva ku makya nga kalwaninga okusigira ekifaananyi kwe tulaga mu love story ekitundu kino suubira nnyo olunaku lwaleero okuwulira obuzibu okusoomoozebwa okuli mu baana abakulidde ku baka kitaabwe ebyo bye twenyumiriza abaana nga bakulidde ku baka kitaabwe nga kyanjawulo nnyo suubira okusanga okutoba kw'omwana ow'obuwala afumbirwa ku myaka 11 Embozi nga bw'ogiwulira ey'emyaka 14 omwana okufumbirwa ng'oyinza okulowooza nti byewala bya jjo ly'abalamu wano jjo. That's sweet. My brother, my sister, nkwanirizaako mu show ya leero. Nzikiriza oluvannyuma lw'okusiigirako ekifaananyi ekitonotono kwe tulaga tutandike love story eno. Nze Isozmo. Greetings to Team Lumbuye baklassmate nabadde nnyo mu klasi nyo. N'abaayogedde n'abawandiise era amanya nagafawadinzeeyo. Kati tuveeyo tutandike love story yaffe mu bujjuvu. Thank you so much for being part of this family and just know we love you Sozimo, Sozi ku kamera. So, team yo n'abalaba ba Sozimo kwegamba kiri wano. Aweereza Sozimo ali ku kamera Sozimo, abalaba ba Sozimo family. Kiki oyogerako wano? Kankwagaliza okuliza obulungi n'okukyusibwa
mu love story okuva ewa sister waffe Lakeri oba muyite Rachel. Amanya ngenda kozesa lya Rachel. Sijja kunyonyola kuva buto bwange kubanga twakozibwa ngera abaana abazula we bazaalibwa ne bakuzibwa. Naffe bwe tutyo bwe twali tuli abaana mukaaga ewaka ngera nze mukulu. Mukula kwaffe tata waffe gwe twakula naye teyatusosolako paka ne kaakati. Nti ekiseera kyatuuka ne bantwala ewaffe. Naye muto ono brother wange anziraku ye yali amanyi tata gwe tuli naye si ya muzaala. Naye nga tamanyi nti oba nze tata gwe tuli naye si ya nzaala ng'amanyi ya nzaala nange because tata oyo yanjagala nnyo. Nga tosobola tegeera nti si ya nzaala. Ne bato bange paka ssaawa zino tebakimanyi. Mutabanyi wa mukulu singa si corona guno mwaka yandibadde akola senior 4 kubanga corona yagenda tuuka nga yakamaliriza senior 2 ngali mu senior 2 so guno mwaka yandibadde akola senior 4 naye takimanyi era takirowooza nga na konti buli kera kumacha ne bamugamba nti sister wa mukulu si tata wa muzaala. Kiseera kyatuuka nga ngenda okola P7 nga bwengabya sijja kujjayo bintu byonna byonna nakula bwenti. Ne bantuusa iganga omusajja najja ne bangamba ekitange kati maama n'agamba nti oba agenda kukola ki n'atuleka awo teyakomawo. Kati nze omusajja ono nali muyita anko omusajja munene alina ssente musajja mugagga buli omu gwe yandyetaze okubeera nga kituufu yeetaatawo. Naye nga nze nkyali muto nali sibifaako nze kye nali nfaako nnyo yali laawo ya taata oba nga nze nkimanyi taata ono y'owange gwe nkuze naye. Kati bwe natuuka eyo taata n'agamba yantwala twasookera omuiganga waliwo amaka ge manene ne tusula awo n'agamba twasookera wa mukwano gwe n'antwala mu restaurant ya mukwano gwe ne bampa emmere ne bambuuza oyagala kize n'agamba kabunga na bijanjaalo taata n'aseka ne bampa emmere gye njagala kati ekyokunywa ne ngamba njagala mazzi ne bampa nendya we namala okulya ate ne bampa fere ne ngamba nze nakamala okulya fe maama yatugaana okulya bwatyo. Tata n'aseka kati mukwano gwe n'agamba mwana kiki na tata n'amugamba nti omukazi asuulidde omwana angambye nasabitegeera oba yamugamba nti alagawa naye akomawo bagenda okuddamu okubira maama simu nga maama taliiwo ng'agamba yazeeyo kati tata n'antwala ewaka ewuwe. Naye nga sinagenda ewaka kyenyinza okugamba nti maama wange y'omukazi eyali omukambwe ennyo. Nga ne gyasomesa bamutya nga maama wange nga yayogedde nga naawe gy'olyokankana bw'oti nga maama owange waka y'omuntu like atabuuza kintu kyonna nti oba kiki oba kiki oba kiki igwe bw'ojja n'ogamba nti kino ne kino ne kino agamba lay down kyokka nga kyo kyekyogera nze era situulaawo nenyumya nti like natulanga ne maama wange pozi nemwebakakoko pozi nenkola nti nze mu bulamu bwange tekiriimu nti obe nemboozi maama wange yaginyumiza kubanga yali mukazi mukambwe nga tomwereeterezaako ebyo byakisiru mbu mukwano nedda. Naye mu mbeera yonna gye twayitamu nze kyenyinza ogamba nti even though wali mu buto nali ndabanga tunyigirizibwa naye nze nayiga okola okwekolerera nga nze. We natuuka ewaka ewa taata n'antwala ewa ssenga wange naye baali bamuyita Rachel. Mukazi oyo yanjagala nnyo n'omutima gwe gwonna ne bbaawe yanjagala nnyo ffe waffe mukasenga abataata waffe tabeera mulamu ngammwe awalala ffe waffe abataata. Kati taata oyo yali anywa omwenge naye ennaku ze twamalawo ne taata wange because tata wange musajja wa maanyi alina ku ssente y'omuntu like nga famire efunye ekizibu nyinza ogamba nti y'omuntu gwe bayinza like kubamu be bayinza okusookerako okunoonya nti gindi aliwa. Famire y'abataata bonna nga we famire y'abataata si baavu bonna baakolamu kutandikira ku baasenga abamu era eno ssenga eno gye bantwala yalinga nga like yatalina ssente bulungi but nga situation nga nnungi talima ngaali mu kyalo naye nga talima emmere yagula bikinga buli kimu weekiri
Wenalia wasenga kati tata ononga anywa omwenge nabagambye nti ffe bawasenga oba omuyita tata tabeera mulamu. Kati ng'akomawo ekiro nga naye waba akomyewo abazuukusa ne mutuula ne mumutunuulira oba ali mu kulya mmere sometimes ne mumuwa emmere n'agitunuulira n'abaza mu biboozi n'abasomesa abo yali wa poliisi. Nabagamba ani amanyi poliisi nfuulu, ekyo ekintu yakikozesanga nnyo. Ng'alutuuka bw'ati, poliisi nfuulu, nga twamutuuma poliisi nfuulu. N'akugamba gamba mu stupid ne kati nze nga nakula nina eddalu even though maama wange yalina like nga mukambwe. Naye nze eddalu lyange nga ndirina. Nga wangamba gamba mu stupid nga mudamu you are stupid. N'angamba no, you yourself said that you are stupid. Ngene mudamu you are stupid nangamba okay said that I'm stupid ngamugamba you are stupid kati alava ntandi save aba tatono yamanya nti nina obusungu bwa mangu ngaba senga abange nti obusungu bwange bwa mangu ngera kastawulira ka like bulichangamba nchichusa ngangamba genda webake kati bwe yanjiga nganze tatera kunzu kusanyo ngalumu mugamba because try to kozesa nnyo oluzungu ewakanga mugamba nja kulopewa daddy ngangamba nedda kale sikyaddamu bazuukusa mugende mwebake tamu omwaka gwali tegunagwako nga tuli mu P7 nali ntetaaganyizibwa mu kusoma olwaleero webase wano okomyewo taata abafulumiziza ebintu mugenze wa gidi mubaddeko eyo wiiki ate abakimye mukomyewo kati ku luno senga wange yalabanga abikooye senga mu kubikoowa na twali tukola tests za P7 I think yali first term nga nakagenda yo kumbe senga yali abikoye nagenda okomawo bampa de like papers nkoze bulungi biki my first school in Mbale what nkoze bulungi even though the language bali basomesa sibitegera bulungi but nakola bulungi era nasanyuka ng'omwana ne ntuuka ewa senga ne muwa empapula senga nasanyuka kati senga mu kusanyuka nangamba twayirako taata alabeko nga bwe wakoze ne ntwayira taata kati olwawa taata ebintu taata naziraba nasanyuka nampa haga nasitula kati ne mubuuza taata ate ebintu bikola ki wabweru senga ali eri ne bali senga yalina omwana last born we yali akola senior 4 by that time nangamba agende si kyamwagala nga bali mu kuyomba kati senga nakwata ebintu nayita muwalawo omukulu senga wange alina abaana basatu naye boona bawala nayita muwalawo omukulu ebimu ne babitwala eyo kati ne bano baana basenga ababiri ne bagenda nange eyo enkeera ne tukomawo ewa taata nga waliwo nalindeseeko omwana wa senga ono okufuna school fees taata n'amuwa azitwale ku ssomero kati ekiseera kyatuuka ne tubeerayo eri kati ebibuuzo twali tunaatera okukola ebibuuzo taata n'agamba muwala we last born yali asoma nti woba tokomyewo wano n'abeerako ebigambo bye yaweereekereza ng'alaamiriza woba oli muwala wange ebibuuzo jangu obikolere wano oba si kyo tojja biita biki biki erereere kati liddi madde mwogedde erinnya lye kati ye n'awazira n'agamba nedda nze sijja agenda wa taata most papers ezisinga yazikola ng'ali wa muganda we eyali awaaba waffe eyali omukulu kati zine zaasigala n'atandika okukaaba nti amaaso gamuluma biki kati oli baaba waffe omukulu gye twagenda okubeera n'angamba muwerekereko tukomewo ewaka ffe tubeereyo naye nze naye ne tujja ne tubeerawo era ezempapula ze yakola ng'ali wano ewa taata yazikola bulungi naye era teyayita because already 6 papers yali amaze ozikole oba zaali 7 papers ng'amaze ozikola ng'ali eri era zo teyaziyita kati zino ze yamaliikiriza ebibuuzo ng'ali wano zokka ze yayitako ng'ali ewa taata mukomawe wa taata nange nenkola ebibuuzo ne tubeera mu holiday ne tubeerawo naye ng'era taata anywa omwenge biki ng'akomawo abasumbuwa akomyewo akuba keereere akomyewo ng'embeera si nnungi kiseera ne kituuka
Senga n'akomawo najja naye teyatuuka eno ewa taata. Yajja n'atuyita ne tugenda eri eri ewa muganda waffe omukulu. Ne tubeera eyo kati senga n'angamba nti oi obadde eno almost afuluya. Naye tomanyi maka ga kitaawo makulu gye gali. Mbadde njagala ogendeyo okwo ogalabe kati ono omuwala gwe nali mbeera naye Lidia yali yantwalayo naye nga yantwala ewa taata asembayo naye nga ne bangamba nti okuva ano paka ewammwe kumpi mbatambuzawo bigere ne tuvaayo kati senga bwe yajja n'antwala n'antuusa mu maka gali ge twasookera maga taata wange omuto eyali asemberayo ddala mu bataata ng'alina abakazi babiri. Ne tubeerawo ne mbeerawo n'omukazi nali nga ntera like bakufumba bakola ki nga mbeera n'omukazi ono omuto. Ne tubeerawo kati essaala ne kituuka emikolo ne gituuka nga brother wange bagenda mu musala. Kati ne bangamba nti ndina okukola emikolo brother wange bamusale kati ne bambuulira bye ndina okukola biki naye ng'ebimu ate nga ndina agenda wa. Eri ewaffe kati n'engenda n'ensangayo maama taata teyaliiwo mu biseera ebyo nga ye ali eno ku mulimu iganga yaritayalinga mu mulimu gwe yali akola n'ayingira obusomesa ng'asomesa awo iganga ku ssomero lye sitagenda kwogera. Kati n'engenda ewaka bwe natuuka ne njagala okomawo eno gye nalina ebaka kati yali ne bangamba sigala biki n'ensigala. Ne bangamba wano wammwe toyagala gwe mulundi ogusoose waakatuuka tetukulaba tojjangako wano toyagala asula ne nsigala n'ensula. Era nzijjukira ekiro twalya muceere na bijanjaalo n'ensula. Kuva lwe nasula kati enkeera ng'emikolo gigenda tandika ne tugenda ku mikolo nga bagenda musala ne tukola emikolo ne tuzina kadodi ennaku ssatu ne bamusala. Bwe baba musaze era waliwo omukolo ogukolebwa nze naye nemuyingiza mu nju we namuyingiza mu nju kati ne bangamba nze agenda omulabirira kubanga nze yaliwo omuwala omuto nga ate emikolo egyo like bafunayo wa brother wo bafunayo nga muganda womuwala nga muto nga ya like nga gw'osobola okola naye emikolo. Kati ekiseera kyatuuka nga nze alina omulabirira kye nali simanyi nti ate nze agenda omulabirira nga ate nina kumulabirira nga ndi eno ewaka ye agenda okubeera kubanga tasobola kusula eno ate nze ne mbeera eri. Ne tugenda ewaka ng'amulabirira like kumufumbira kumutwalira amazzi ga kwenyega biki nga nze alina omulabirira ne nkikola. Kati ekiseera ne kituuka n'awona ebibuuzo ne bikomawo nga mpise even though saayita bulungi nga bwe baali basuubira naye nayita. Ne tutandika osoma secondary ne tugenda okwapulayinga ne tusaba ebifo ne batuwa tebatuuma ku ssomero gye twagenda lwe twasookerako bwe tuti gye twagenda. Nze erinnya lyange teryaliyo because essomero nali sirimanyi nateekangawo amasomero nze ge mmanyi. Naye erinnya eryange teryaliyo kati ne bampa ekifo ne bangamba yayita bulungi tetusobola gaanamuwa kaakoleki afune ekifo. Even though bo baali balabanga nayita bulungi but like taata maama anzaala results ze nafuna baali tebazisuubira nti ze nyinza ofuna. Kati netandika osoma first term nasomera mu Leya second term. First term eyo yennyini ku ssomero ne bangamba tetwagala Leya kati olwo no obulamu butandise. Maama gwe nali nina yagenda n'akubira taata ssimu n'amugamba abaana batandise osoma ne bamusindikira ssente ez'emmere n'eza yunifoomu. Twali abaana bana nga fena tuli ba musajja omu naye nga ba maama banjawulo fena twakola P7 kati maama oyo naye yalinawo omwana nga mulenzi ne tugenda ku ssomero lye erimu okusoma ne bamusindikira buli kimu ekyetaagisa. Maama yagenda n'agulirako mutabanyi we yunifoomu
nze nangamba ogira okozesa ku ngoye ze ezo tujja kufunira yunifoomu. Saakitwalanga kibi, ne basasula emmere, oli ne bammalirayo ssente, nze tebammalirayo ssente. Saabifaako kubanga nze nali sibifaako, ate nga nina omuzannyo mungi. Kuva buto nga nze nina omuzannyo mungi. Bino P1, P2, P3, P4, P5, nga nze ntula ku desike muntu omu. Wemba ntudde naawe. Nga nze maama bwe twantwala okunteeka ku ssomero, abagamba temumukkiriza kwenyigira mu netball, temumukkiriza kwenyigira mu bya anything like oba drama oba kiki, ate kaatuule yekka. Lumu abasomesa bagamba nti, lwaki bangamba nga nkyali mu primary, lwaki baagala nnyo ntulezeka naye nga nina omuzannyo? Nze simanyi, nga nze omusomesa ayinza okusomesa nga ffe wano tuli mu kuzannya, waliwo bino ebyokusoloza peni waggulu n'ozisula waggulu bw'oti n'ozibaka, nga ntera nnyo bizannya. Kati ate nga bwe mba ntuuse mu kiraasi mbuuza ani asinga wano abeera number one. Kati oyo namba wano gwe nkozesa ku lwaki? Mba simanyi pafomensi ye, ate naye aba tamanyi pafomensi yange. Kati bwe tuba nga ffenna tuzannye nga gwe abadde asinga, nsobola ofuna kyansi ekusinga? Mukama yali yannyamba nti nalina amagezi, nga bwe ntyo bwe nkikola, nga mbuuza asinga yabeera mukwano gwange, naye nga mukwano gwange nga ngenda kukusuuza kukuteeka mu muzannyo. Nga nze ku desk entuula omu, nze nagenda otandika okutuula like mbuntuddeko n'abaana on the same desk nga ndi mu P6, era banteekako nnyo amaanyi. Madamu oyo yanteekako nnyo amaanyi, bamuyita Madamu Rose, by the way mwagala nnyo, ati wabula mu primary school. I think it's the best school in Magamaga, in all government schools, that's why ndiyogedde nti yanteekako nnyo amaanyi. Nga buli lwayingira bw'ati mu kilaasi, oba abuuziza kibuuzo nze gw'asooka okibuuza, oba kiki nze gwa. Kati ne wabeerawo ne Mr. Tom yali wa SST, nga naye anteekako nnyo amaanyi. Kati nabeerangangawo nga buli kaseera mbatya, kati nga nina okugonda, nina okukkakkana. Kiseera kyatuuka olwo nno, bino bibadde bya primary, nga nabagambye nti sijja kubitotola kuva mu buto, nti kino bijja kuba biwanvu. Kati secondary, obwono obulamu butandise engatto. Bannaayo obulamu bwanyiga. Ku ssomero baagala black shoes, nze sirina ngatto, sirina uniform. Ne abaana ne bampita amannya. Kati kwaliko omusomesa, by the way, buli lwe njogera ebintu bino mpulira omutima gwange mulinga gutandise otengeeta bwe guti. Abaana bampita ku mannya nze ku ssomero. Tewaliyo linnya libatampita. Ekinyiza oba ekyaliwo, embeera gye nayitamu first term teyali nnungi. Lwaki bampitanga amannya? Omuntu ajja kwebuzayi agambye bamuyitanga amannya lwaki? Taata wange taata yali asembayo, yali omuto, yalina abakazi be babiri, nga bakazi banene, nga bawanvu, nga bw'olaba agakazi aganene ago. Kati ono omukazi omukulu yalina yunifoomu gye yasomeramu, imagine. Yunifoomu gye yasomeramu, naye nga ono step mama wange gye yagenda n'amusaba ne bawanze nsomeremu, naye nga nze nali mutono ng'ate ndi mumpi. Ng'oli ye munene muwanvu, naye ate yunifoomu omukazi gwe bali musaba yunifoomu bawenze, yali alina n'abaana abansinga nze obukulu. That means nti yunifoomu eyo yali ebaddewo akaseera kawanvu, wensomera okutuuka mu secondary ng'oli mufumbo, azadde abaana ali mu saizi yange, by that time ng'abamu bansinga. Ne bamusaba yunifoomu n'agimpa, yali rapa sikaati. Nga yunifoomu eyo ngisibira eno mu mabeere bwenti, nga nze sikuba kikalu.
nga kusomero bankuba kiboko okukuba ekikalu naye nga ntya kati yunifoomu we nakuba ekikalu yunifoomu egenda kwenkanawa nga ngisibira no mu mabeere bwe nti naye nga n'engato wansi terabika nga nnene nzibu saati waliwo eyagimpa gye nali nsomeramu twali tukozesa white nga saati twambala njeru waliwo eyagimpa yagikoleramu P7 nangamba lwekyo saati iyo ogenda osomeremu naye nga maama baamuwa ssente za yunifoomu n'agulirako mutabanyi we nenkwata saati nengenda nensomeramu ekiseera kyatuuka nga ngato nze ngato nga muno mu kigere mubeeramu ngato ndala ne muno nga mubeeramu kala ndala naye nga ndi mwana wa secondary obwo obugato bukaje weyaza omuntu bwe yandinaabiddemu akakowe kaba kakutusa ng'okasuddeyo nze kendeeta nenjosha oba nefuna engeri yakatunga nenyambala nengenda nako ku ssomero thats why abaana baali bampita amannya kati sekendi taamu taata najja nemugamba sirina ngatto we namugamba nti sirina ngatto maama ne bamuwa ssente nambuza engatto ze bakugulira nemugamba nze tebangulirako ku ngatto taata bwe yavaawo waliwo ebigatto byali omwo nga bikyafu bizibu n'abimpa nangamba longoosa engatto ziizo z'ogenda osomeramu kati nemugamba nemugamba maama zino engatto nga zikaluba nangamba nti n'ebigere byo bikaluba engeri gy'otambula wenakugulira empya zijja kutuka mu wiiki kati kozesa ezo bwe yampa engatto engatto zaali nnene nga tezintuuka nengamba yunifoomu ejazibiika nengenda nazo nentandika osomera mu ngatto ezo kati bwe natuuka ku ssomero abaana ne bakizuula nti engatto z'ennyambala tezintuuka ate zikaluba nawo nenfunawo erinnya eddala nga bajja ne bazikoonako bwe bati ng'oyinza olowooza bakoona ku jjinja tamutu maama teyansasulirako ku mmere oba yawa muganda kubanga simanyi tomanya oba yawa mutabanyi we ssente agenda asasule kubanga yawanga mutabanyi we ssente maama ye yali tajja ku ssomero ng'awa mutabanyi we maybe mutabanyi we ye yazisigazanga nze siniya wano saafulumako wabweru nti breakfast oba lunch kubanga engeri gye nali nnyambalamu ng'oyinza olowooza mwana wa munaku naye nga taata wange alina ssente aziyita ne ziyitaba tewali kyatalina ekiseera tebansasulidde mmere ku ssomero naye ate brother wange alya bwe twaddangayo ewaka maama ng'afumbye ekyemisana ng'aterekeddeko abaana be bokka nga nze tanterekedde nga ngamba abadde mukoowu yakoze nnyo so sitasobodde kufumba lunaku lumu twatuuka ewaka ng'afumbye lumonde n'awa mutabanyi we n'alya nangamba ngende nsime muwogo nengenda okukima emmere naye nga waliwo ka distance nga kawanvu nangamba tolwayo nemugamba kale nengenda bwe natuuka eyo nasima muwogo nemuleeta naye nasooka kulyako kubanga enjala yali ennuma nalyako muwogo omubisi bwe natuuka nga kale yali akikozesa nnyo nti genda okime muwogo genda oleete emmere eya muwogo kati nga bwe ntuuka eyo nga ngambye ati oba osima muwogo omu nga nze nsima babiri ku lwaki nsooka n'ensima asooka nemutuulako nemulya ebikuta n'embisuula omwo mwe nasimye n'embiziikira kati nensima omulala oyo omulala gwensimye gwentwala ewaka netufumba kati bwaba agenzeyo nambuuza lwaki wasimye bibiri mugambo ekimu tekyabaddeko kwe kusima ebibiri nangamba kale tekirina buzibu kati weyantuma emmere nengera nendeeta emmere nga bulijjo
Benako maona ngamba nduddeyo ye apatiti ya moge weddeko nangamba mfumbe kizeri. Kizeri simanyi mwebu mubiyita abamu bamuyita nyoyo naye nyoyo. Si nyoyo. Kizeri okufumba kasoli nomala noteeka mu ebijanjaalo. Naye ngamba bwatyo yanga nokwata kumanda ge nga nenkute wali because sometimes try to kozesa sigiri sometimes try to kozesa manda. Try tukozesa manda, sometimes nga tukozesa nku. Yanga nukwata kumanda ge, na ye ate nkute zaali wo. Obudde ne buziba, kubanga nakoma ole, okuva kusomero, nga kusomero, wetuba tuvudeyo like saa kumi nemu, iwaka like nsobolo tambula like wana, walugendo lwali luwanvu, nga toli ye, akozesa sometimes gali, nga tenze ntambula butambuzi. Kati nanga osobola tuuka saawa emu 12 kitundu ogenze kuleeta mmere ate ne gyogenda oleeta mmere naye olugendo luwanvu kati nakomawo leeti obanga saawa zigenda weera bbiri. Nangamba mbadde mu muzannyo awo wantu kumpi nnyo ye atambulirawo ddakiika. Kati apatayiti ya mogo eweddeko kaakoleki? Mufumbire kizeri. Nafumba kizeri kati ekyanyamba. Muntu ajja kwebuuza nti iyi ekiro ekyo yajjawo ebyafumba. Mukulu wa taata waffe yalina omukazi oyo mukazi mwagala nnyo n'omutima gwange gwonna yambeererawo mu buli mbeera. Wadde ebimu yatyanga nga ngamba lwekyo maama wo anaakimanya ajja kunnyombesa ajja kunyiggira. Ye yajja n'andeetera enku n'enfumba. Nampa tochi nga ngenda mu bigogo mu bitooke. Ebyo ebintu kati w'obanga omaze otema ekitooke ekyo ekintu ekibeera wansi ekyo nga kikaze kyaka. Bw'okifumbisa kyaka nze nali sikimanyi naye nakimanyira awo. Kyekyo ekintu bw'okifumbisa kyaka bwe kiba kikaze kyekye eky'ekitooke ekibeera mu ttaka ekyo. Kati nagenda nenoonya ebintu ebyo nga bye ntera okuŋŋaanya bwe tuba tulima oba biki mbikuŋŋaanya. Vesa ashija tu kambye tagi nga byentera ofumbisa ekiro wabanga mbi ofumba oyo mama nakuletera enku nakuyita nakugamba jangu olye nogenda n'olya newebba webityo bwebityo. Obulamu ne bukaluba era sinya wano nakolanga bubi nnyo ku ssomero nga sirina mirembe ku ssomero nga sirina mirembe waka. Kusomero gye nandyeyagalidde sisobola funa mukwano nti guguno zenna ndabika bubi enviiri bakozesa makansi nga tewaliyo kyosobola nakuneegombako yadde nti oba oyo omuwala kamwegombeko kino like mumeki nga abeere mukwano gwange nedda. Kati tanditaamu bwe yatuuka nalaba ng'obulamu bukalubye era nzira yo mu kusekererwa tewali kikyuseemu sirina ngatto sirina yunifoomu ne nkubira maama wange essimu ne mugamba maama kino ne kino ne kino ne kino nansindikira ssente naye teyazisindika direct yakozesa namba y'omwana yalina ebba waffe nga tusomera ku ssomero lyerimu. Kati oyo mwana nayogera ne mutabanyi wa maama oyo omukulu. Mutabanyi wa maama oyo omukulu n'agenda n'agamba maama nti maama wa Rachel yampeereza ssente naye tebaziweereza ye n'agamba tumugulira amasuuka. Kati ye n'amala n'agamba maama we nti naye mbadde njagala ngende ne Rachel mwennyini alonde ki? Amasuuka. Kati maama n'agamba tewali gye ndaga ndina emirimu biki ngenda afumba. Kati n'amugamba kale tewali buzibu. Kati oyo mutabanyi wa maama naye yali ng'ajja mu holidays ng'alaba embeera gye ndimu nga si nnungi. Ye yakwata akasawo ke buno busawo obwalingangako oba baali bamuyita Lucky Dube oba ani oyo babe simumanyi. Obwo obwo okusika obusisi bw'oti. Va ku zino laptop kaakubeeka naye nga kaakusika buwuzi bw'oti. N'agenda n'ateekamu obugoye n'abutwala mu ttooyi. Kati ne nfumba ne mala ofumba na nze saalya mmere n'angamba jula emmere ne nzijula emmere n'angamba genda mu ttooyi mulimu engoye zo ze nkufuniddewo ffe tujja kuba eno nga tulya odduke.
nambulira okunsanga nangamba nsange mu kimwanga. Nange ne nkikola ne nziruka era yansanga eyo, wabula mu kugenda nagenda n'essimu ye. Kati bwe bamaliriza okulya nga bambuuza bambuuza, ye n'akwata essimu ya maama we ng'abalenzi abakozemu, kubanga yali mu siniya 4 nga nze ndi mu siniya 1 by that time. Nankubira nambuuza oluwa ne mugamba ntuuse era nga ndi ku luguddo, nsaze kubo ndi ku saidi kuli eri, bw'onoobooza ojja kundaba. Yantekeramuko obugoye obulungi, bwe natuuka awo ne nkyusa ne nyambala nanfunira kitrela ne ngenda. Natuuka mu iganga ssaawa zaali nga 3 ez'ekiro nga motoka ezigenda mu kyalo teziriiyo, nga nina alinda. Kati ng'ate sirina yadde ssente, nasigaza 13,000. Kati ne ngenda ku mobile money nkubire maama simu. Maama mukubira ng'ate wa mobile money maama waba mukubidde agamba yes, kinankani kye tekisobo tekirina yes, kikuba bukubi. Kati n'ayita owa boda nga bantunda bantwala bantunda, n'agamba owa boda antwale ye waakoma anfunira owa boda omulala, oyo gw'anaabafunye yamuwa ssente. Bwetutyo bwetutyo era natuuka ewaka ssaawa zaali 6 gwakiro nga maama atudde wabweru. Bwe natuuka ewaka era ssente ezo yeyantusa baazimuwa. Natuuka ewaka ng'ate obulamu bwakyuka. Taata gwe nali mmanyi nga taata, nga baakyankalana ne maama, simanyi kyabaawula nga n'abaana baabagabana. Taata yasigazaako abaana 3 ne maama n'asigazaako abaana 3. Taata yatwalako abawala 2 n'omulenzi 1. Ku baana bano ababe 4 kati n'alekawo omuto, naffe 2 abatali babe. Kati ekiseera kyatuuka ne tubeera ne maama. Jjukira maama wange mukambwe, ye tatomugamba kintu kyonna nti oba kino oba kino. Ye ansa eyiye ebeera lay down, akukuba ekibooko, yeyo ansa. Oba awulidde ki, oba awulidde ki, oba okoze ki? Ye tateesa. Ekikye weebake wansi, yeyebeera solution. Nemaliriza siniya 1, ne ntuuka mu siniya 2 first term ne nsoma. Kati ngwano mu third term eno nagisomera wa maama ya siniya 1. Nagaudi like sakola bulungi, but in second term eyali ng'egenda okubeera second term to that school mu siniya 2 ate nakola bulungi, because first term mu siniya 1 nali mu 75, I think 70s, 75. Ela okuyita like singa abaana tebaali bangi, tebandi ngambye ogenda mu siniya 2, bandi mpadde repeat, but I think bangamba try siniya 2. Ate bwe natuuka mu siniya 2 ne tukola midi n'enzira mu 6 cities endi n'embeera wa 30 ne nkola bulungi. Kati maama n'asanyuka nnyo nnyo, even though yali mukambwe nga mukazi tomugamba kintu. Nali wa 30 maama n'angamba otandise okomyawo performance yo, otandise okuimprovinga, olaba ovudde mu 70s oze mu 30, that means by the end of senior 2 ojja kuba ng'oli mu the best 3. Maama yasanyuka nnyo. Kati mu biseera ebyo twali tupangisa, ekiseera ne kituuka enju kwe twali tupangisa eyalinga landlord nga yewola ssente mu banka, nga banka etunda enju eyo. Maama n'akola ki? N'agigula enju n'ebeera yaffe. Era enju twajingira ku Easter. Bwe natuuka mu siniya 2 nemaliza siniya 2, kati siniya 3 nasooka funa kirooto nga maama wange afunye ngo musajja biki nga sibitegeera. Kati nengenda waliwo mukazi twali tumuyita jajjaffe, tuli ku saidi kuneno, oyo ali ku saidi kuneno. Kati singa sikubo lino twandibadde tukozesa the same compound. Olwo n'olugero lutandise. Eri ennaku njivuddemu nnyingira ennaku endala. Maama nali namumanyirira nti mukambwe ng'era nsobola okubeera naye mu biri mbeera yonna, lwakukubye ebiriyo ebitaliiyo nga byonna nsobola okuguma. Kati
Tusoma. Senior 3 first term, second term, bamba school fees. Naye nasooka funa kiroto nga maama afunye omusajja. Kati taata ono gwe nali nkuze nga si taata wange. N'akubira maama n'agamba bali abaana be yagenda nabo n'abagamba nti Rosha si mwana wange Moses. Nti n'oyo amuddako si mwana wange n'agamba ne last born nti naye si mwana we. N'abagamba mwe baana bange. Naye kati bwe nafuna ekiroto ekyo nakigambako jajja ne mugamba jajja n'alosebwe nti ne bwe n'aseka n'agamba naye abaana biki. Kati ekiseera kyatuuka ekiroto kyange ne kituukirira nga maama afunye omusajja. Kati omusajja oyo bwe namulaba mu kirooto nze saamwagala. Kati era ne mu reality bwe namanya nti maama waliwo omusajja amupeerereza ne sitamwagala ne mukagamba nze omusajja nedda nkyayagala taata wange no matter what njagala taata wange oli gwe nkuze naye. Kati maama ono omusajja bwe yajjanga ewaka ng'aleeta ebintu biki migaati nga bw'ona okungiriza omwana kubanga saali mukulu until now right now nina emyaka 21 naye nga bw'okungiriza omwana kati ono omusajja nze namulagirawo nti simwagala oba yagamba maama nti simwagala simanyi. Olunaku maama lwe yampa school fees natwala nensasula school fees ne nkomawo nga bulijjo ku ssomero nali ndyayo bwe natuuka eno ewa maama embeera yaterera nafuna uniform ennungi engatto stocks buli kimu nafuna mu ddabodabo. Kati oba yagamba maama nti simusiimye biki biki. Kati omusajja ono atandika okujosula ewaka ng'asulayo lumu n'addayo lumu n'addayo ne mugamba gwe lwaki osula mu kisenge kya maama ffe tulina taata waffe todda musula mu kisenge kya maama waffe nze nakulaba mu kirooto toli musajja mulungi oli musajja mubi. Kumbe yasituka n'agenda n'abigamba maama. Kati nali olunaku lwe nasasula school fees nali nva ku ssomero ne nkomawo ewaka. We natuuka ewaka maama yali taliiwo kati simu ya maama n'evuga. Simu ya maama bwe yavuga ne ngitunuulira nga kuliko Edmaster. Saagikwata neddamu n'evuga saagikwata neddamu ogwokusatu ne ngikwata ne mugamba halo kubanga omusajja nali mumanyi ng'era naye ammanyi. Nze ddoboozi yange ne maama tosobola twawula. Kati ye yali alowooza agamba maama ne mugamba nedda si nze maama si nze madamu nze Rachel. N'angamba kale gamba maama nti kino ne kino ne kino waliwo abamwagala. Maama yali atemyeko emitiki ng'akkiririza compound y'oku ssomero biki abaana bateme ku miti biki biki. Kati simanyi kye baali bamuyitira. Ne ngamba maama nti Edmaster akubye essimu akwagala agambye gendayo. Kati maama n'angamba Edmaster yakubye nti kati maama n'apapa n'agenda n'angamba agenda oggyeyo ente. Nali ntera ogenda olweggulo n'enja yaku nte nga naye kati ku luno olunaku bwe nagenda okukola ki okuggyayo ente waliwo omuvubuka yali OB wange. OB wange nasomanga naye P5 naye ng'ate yali friendi nnyo wa maama wali bwe twasomeranga naye. Kati ekiseera kyatuuka nga maybe like we are changing a school biki kati OB wange najja nayangamba Rachel ng'okuze gwe akaana akabadde wano biki biki ne mugamba omanyirira nni nze ndina olugezigezi era like nze ogenda okumbuuza ekibuuzo nga nkwetegekedde nga nina ansa yaakyo ate sometimes ebibuuzo mbiddamu na kibuuzo like tusharenge someone. Kati ne tubeerawo mulwali saawa ne zigenda ng'olwonzirayo. Kati mu kuddayo ente n'ekyangako kati oyo muvubuka n'anyambako kubanga bo baali balina ente ate nze nali sibimanyi bulungi biki n'anyambako. Kati maama laba bw'atusanga maama yakwata omuvubuka. Kati nze saategeera nti maama tukyali ku byante. Kati omuvubuka n'agamba nti nkuyambyeko ku nte naye enkya nzija wa maama wo akungabire ofuke mukazi wange kubanga ndaba tusobola okukola ki okulunda ente nga tuli babiri. Kati maama bwe yajja nze saamanya nti maama
nalabanga onomuvubuka atandika okuduka nenga nenekanga nange nenziruka kati we nadduka nze saamanya nti ye mama kati naganda owuliranga ntandika owulira endulu emabega gye tuva nga mpulira endulu nga mpulira endulu nga mpulira endulu ngate ngamba ate endulu yaki kati nzireyo ndabe endulu yaki ate nente nagireseeyo obwo obudde nno buwongerawo 12:15 kati nzireyo nange nzirukirire enduulu anye akuba enduulu naye ng'alabikanga maama nasanga maama akyakuba enduulu akyakuba enduulu abantu bazze babuuza ki ati musanze ati nsanze omuvubuka ne muwala wange naye omuvubuka amutegedde kati jjukira maama wange mukambwe ne ngamba ate maama tusanze n'omuvubuka biki nze nga sibitegeera kati bwe abantu bwe baali basansaana olw'amaze obbagamba ne kubeerako omu n'angamba yali mwana nga tusomera ku ssomero lyerimu naye nga naibba waffe kubanga bo baali bamanyi maama nti mukambwe n'angamba leero lwekyo kye bagenda okukola bagenda kusiba busibi ojja laba ati maama we agambye agenda kugula emiguwa ajja kukusiba akukube ng'amaze okukusiba emikono n'ebigere ne ngamba sijja kuddayo bajja kunkuba ate enkeera ng'ende ku ssomero jjukira ku ssomero ku ssomero bwe natuuka nali muwala ng'asoogera jjukira ku pefomensi yange yali tenavaayo bulungi era nali mu 70s kati wano we twatuukira mu siniyatu ne ngamba nti eno kilaasi mpya ku ffenna gye tugenda okusoma ffenna bipya kati siraba lwaki mbeera awo neneeraliikirira ziri topics even nizo zinajjanga but wano nyinza okubeerako naki nekyenjiga nenchallenging abalala nze nga ku ssomero ndi stubborn nga nze mu kilaasi lwe mba sisomye buli omu amanya nti lwekyo taliimu kati ne mbala bankuba ekibooko ekiro maama akukube ankuba empi mu matama zena ngendo bugenda okukya ku makya ngende ku ssomero nga zena sirabika ate mbadde stubborn nze buli kimu baana bajja kuntunuulira batya ne ngamba nedda sijja kubibwa ne nziruka ne ngenda mu center ne mbeereyo naye nga buli andaba ngamba naye kye bagenda okukola nga buli andabaka ngamba naye kye bagenda okukola kati ne mbeerawo neneerabikira ne ngamba leero ze bagenda okumpa zigenda kunzita saddayo kati mu sente n'omuvubuka oli yajja nangamba ne mubuuza gwe odduse ki nangamba maama waze gwe ndabye nemwekanga nenziruka ko nze nange ndabye gwe ng'odduka nange nenziruka kiki nakati nga buli omu agamba nti bansanze naye era batukutte era bagenda mmusiba era biki nga bingi ebifuluma ne binkanga okuddayo waka kati awo ekiseera ky'okwebaka ne kituuka kiseera ky'okwebaka bwe kyatuuka nga sirina gye ngenda ate neebaka waani kati ate nga n'omuvubuka naye atya okuddayo ewaabwe maama agenda kujja ekiro amukwate amutwale ku poliisi kati n'angamba Rachel nze kangende ewakojja wange neebaka eyo ne mugamba kati ate nze ngenda kwebakawa nze neebakewa nangamba oba tugende ffeena kati ssaawa ne zigenda oba nga ziri mu nnya awo ne tutambula ne tugenda kubanga waali kumpi n'ewaabwe ne tugenda ewakojjaawe okwebakeyo twasanga nga beebase kati n'akonkona mutabani wa kojjaawe n'aggulawo n'amubuulira ebibaddewo biki ebiriwo n'atuggulira yali alina emifaliso ebiri n'ajjako ogumu n'ateeka wansi kati ye neyeebaka wansi kati omuvubuka neyeebaka ku buliri kati nze nenyumirira nenga ndimu bavubuka babiri nembuuza nti kati nze ngenda kwebakawa ne bangamba weebake ku buliri nga bangamba okwebaka ku buliri kyokka omuvubuka gwe bangambye bansanze naye ali ku buliri kati nembuuza neebake ku buliri ati ye nze saabitwalanga kikulu kati nemugamba geteeke n'omutwe nange nteeke n'omutwe naye nga tugenda kwebika essuka lyerimu omuvubuka yali mu 20 years i think
Yeah, I think yali mu 20 years. Kati ne twebaka ekiro omuvuka nazuka nangamba mama wagambye oli mukazi wange yakungabidde ng'omuvuka tatundula vanira naye mukama yanyamba saafuna lubuto kati enkeera bukedde ngamba saawa zino sisobola agenda ku ssomero kangende bankube enkeera bujja kukya nga nteredde nasangayo omusajja ewaka nagamba maama nze bwe nagendera ewaka maama yagenda ku ssomero nze gye nali nsomera nasaba bbaluwa emwongerayo ku poliisi bakwate omuvubuka olwa defilement, raping, trespassing byonna kumbe ono omusajja yateekamu amaanyi omusajja n'angamba nti wandaga nti tonjagala naye ekyo nange kye nsobola okukolera oba oleka okusoma leka kubanga bw'ono osoma ojja tufuukira obuzibu ojja kunfuukira obuzibu kati okusoma kwe kuba kukomye wano genda ofumbirwe okuze n'angamba ati ate maama wo angambye bw'okomawo wano nkugobe kati maama n'ansanga omusajja n'agamba maama nti wagenze ku poliisi okuwaaba omusango n'ogamba omwana abuze kati abapoliisi bwe batuuka ssaawa zino ng'oyo omwana ali awo bagenda kusiba maama yangoba n'agamba ye amaze okuwaaba omusango nti mbuze tebimukwatako gye njagala gye mbandaga yangoba n'angobera ddala paati ng'oyinza olowooza si yanzaala ne ngenda n'entandika okutaaya ku kyalo neebakako wano luli wali poliisi enoonya omuvubuka n'adduka ku kyalo n'addayo ewaabwe awewaali ewaabwe naye n'agenda like ebujajjaabwe how do you say it where like nti taata we gye bamuzaala kubanga eno baali baasengayo nga babazaalira eno ku kyalo gye twali gye nga baasengayo busenzi nga naye be baasookayo maama yagenda osengayo maama naye yasengayo busenzi yagenda osengayo nga bo gye bali kati maama mukungo ba n'entandika otaaya ku kyalo nga sirina we mbeera nagezangako okkomawo ewaka naye nga maama angoba nengezaako era nakigezaako nnyo okkomawo ewaka okumala leke ng'omwezi mulamba naye nga buli lwengenda ewaka kuyiwako amazzi nakuba amayinja nagamba baana ogenda ng'oyinza olowooza bakuba mulalu obulamu n'entandiika nengamba kati saawa zino nkole ntya nina okwefaako ne nkwatagana n'abawala baali batunda ngege ne batwalanga ku nnyanja tugule ngege ne mbatundirako abo abawala bennyini abo be nali nsula nabo benamala ne ntandika osula nabo nga tugenda nabo ku nnyanja ne bagula engege nze ne mbatundirako we tuba tutunze ne bampayo ebitaano paka nange bwe nafuna kika akapita akatonotono ne ntandika otunda obwennyanja kati mu kutunda obwennyanja waliwo omuwala yali mukwano gwange nga ne maama amumanyi nga naye yagenda waliwo gye yagenda gye yafuna omulimu kati bwe yali eyo mukama we n'amugamba afuneyo omuntu agenda omuyambako kati kwe kukomawo eno afune omuntu agenda omuyambako n'ansanga n'angamba gwe nkumanyi beki eryeri yeva mu bino n'antwala bwe yantuuseeyo yantwala mu kabaala sinywangako ku mwenge mukama yanyamba nti wadde naliyo naye saanywa ku mwenge bwe natuuka eyo nenkola bwe nali nga nkyakola ntandise olwo nali sirina ngoye nga nyambala z'abali kati we natuuka eyo nentandika okola nenkwanyibwa omuvubuka yali muvubi omuvubuka oyo yanjagala naye ekirungi teyatundula vanira okuva ono gwe bangamba mbu bankutte naye yeeka ye yali yatundula ku vanira wange naye ono omuvubuka toyagala nga ngulirayo obugoye obutoopu biki bizigo obugatto nyirire ng'omuwala nenzirawo nembeera ng'omuwala kubanga obulamu bwe nava ewaka obulamu tebwasigala kye kimu nakyuka nga ndabika bubi mu mubiri ne neekuba ng'oyinza olowooza biki ng'embeera yanyiga naye nga nina okuguma kubanga nakula nga nkimanyi nti maama mukambwe ayagala bantu bakozi ng'era nkola kati ekiseera kyatuuka nga nkola nga naatera oweza omwezi omuntu eyatundula ku vanira wange nga
Ono bosi wange yali ankozesa mu kabaala, teyali bbaala nnene, nti yali etuuza leka abantu bangi nno. Ennyo yali etuuza abantu nga 15. Ne ngamba njakola kasita sibasajja bangi. Kati n'antuma, bwe yantuma eno gye twebaka, omuvubuka ono gye twebaka, n'andaba. Ne mubuuza ngaera omuntu gw'ommanyi, n'ambuuza obeera ne mugenyeza, saamugamba naye omuntu gwe nali naye yamugamba. Akaana ke nali nako ke kaamugamba. Kati waayita ennaku 2 ng'eyatundula vanira wange takomyewo. Kati mu kukomawo n'ajja n'angamba nti yanguze. Ne mubuuza wanguze ate otya? N'angamba ddayo ojja biwulira. Omuvubuka we gye yali yaddukira kukomawo kubanga yali alina okukola ebibuuzo. Nga yali wa P7 ng'alina okukola ebibuuzo, yali repeater, I think yali repeatingako some classes. Naye nze kubanga nze nabuukamu k'ekibiina kimu, maybe abaawe namulekera saamanya, naye kyemanyi yali repeatingako. Kati n'ajja n'angamba nti yanguze. Ne mubuuza ate wanguze otya? N'angamba we yava eri ewa jjajjaawe gye yabadde asomera ng'akomyewo okukola ebibuuzo, maama we yategeera, abapoliisi baamukwata ne bagenda naye, baali baagala musiba. Maama n'abasaba ente, yabasaba obukadde 5, emisango gye baamubalira, trespassing, raping, wati, defilement, ne bamusaba obukadde 5. Kati ne bakwatamu ente 2, naye ente zaabwe zaali nnene nga like nga zili mix blood nzungu, zine zili komoni bwe bityo. Kati mbu maama yagenda n'akwata ente 2 n'azitunda, n'aziguza bano ababbusha, nga taata we tamanyi. Maama w'omulenzi mbu yagenda otuuka nga maama ye yamaze dda okwegabirako by'ayagala, nga ate akyayagala ne sente. Kati mbu sente ze yali ayagala ne bagenda ne basala ku kibanja ne batunda ne bamuwa sente, n'esigalayo 300. Naye gye 300 antiru naawo tebanagimuwa. Naye zino ente mbuzi mbu maama w'omulenzi yagenda otuuka ne taata w'omulenzi nga maama ye yamaze dda okubasiba, amaze okusasula omuwala, nga yabitunze dda, kugamba omuwala mu bufunze, maama amutunze oluza step mother, amutunze ye maama amuzaalira ddala. Mu mwaka gwa 2016 naina tours naba Mary Stops Uganda, twalina okutalaga mu districts za Uganda zaali 9. I was supposed to go to 25 districts, naye olwa language barrier anti music gwe nali nkola nasobola muteeka mu Luganda, Lusoga, Lunyakitala, Lunyoro, Lutoro, Lunyankole, Luchiga, kati ne ntambula mu districts 9. Ne bwe naliko mu Busoga, bwowulira story ya system owulira ng'erinnyo mu Busoga, kino kye nazuulayo. E Busoga gy'osanga owa boda boda nga yawasa abakazi 2 n'abateeka mu nnyumba eya ebisenge 2. Bwe njogera ebisenge 2, ntegeeza ekisenge kimu n'eddiiro limu. Ng'ennyumba eyo mwe musula boda boda. Bakazi bye njogerako nabiraba n'amaaso gange bwe nti nga njogera n'abaana abava mu maka ago. Amaka agalimu abakyala 2. Abakyala bombi bazaala. Bawaabwe avuga boda boda. Balina abaana mu nnyumba abawera 5. Tombuuza basulawa, kubanga byannema okutegeera, naye ng'abaana baŋŋamba basulamu mu nju. Mbuuza omwana asomusemu konti owaye. Kakati ddala ddala maama abeera atya nga maama wo ne maama oli omulala bonna bali mu nnyumba? N'agamba nti omu bwe lubanga lwe lunaku lwe, kubanga abaana bali bakuzeemu, bwe lubanga lwe lunaku lwe, nannyini lunaku, nannyini kiyungu oba nannyini kisanja, yayambuka waggulu ku kitanda, konza omulala ng'ali wansi, nga mmwe muliwa, abamu nga tuli wansi w'ekitanda. Byenjogera oyinza okulowooza ngero za wakayimana wangu. That was 2016 we nali mu tours eza ntwala mu Busoga. Nolwekyo maama okugamba nti agenze muwala we bamumuwaddemu ebintu, linda ekitundu ekyokubiri ogenda kwewunya n'engeri gy'ebintu gye yabifunamu, kubanga bantu banna bakinnyonnyola engeri gye yabifunamu ndala nnyo. Ebimu ku bye tulabye mu story eno, ekitundu ekisoose bwe bulamu obw'omwana omuwala, omwana omuto bw'atyo,
okusindikirizibwa mu bulamu bwateetegekedde bwatasobola. Obulamu obw'omuzadde okuyingiza omusajja mu baana abakuzeemu nga tafuddeeyo, ebyo tujja kubitunuulira byonna love story eno ng'eweddeyo. Ekitundu ekisooka kyekyo. Ekitundu ekyokubiri kigenda kubeera olunaku olw'enkya, era njala kutegeeza tekigenda kubeera olunaku lwankya kiro, kigenda kubeera olunaku lwankya emisana ku ssaawa musanvu. Nzikiriza nkwagalize olunaku olulungi. Katonda waffe omulungi, tukwebaza kubanga twewuunya omuntu okunyumya obulamu bwe buti n'awunzika ng'olwaleero akyali mulamu. Oli Katonda omulungi, oli Katonda ow'okwagala. Obulamu buno abaana b'abantu bwe bayitamu, tukwebaza kubanga obeerawo n'oteekawo amakubo awatali makubo, n'obeera omuwanirizi, n'obeera omuzadde awatali bazadde. Katonda waffe gy'otujje wala nnyo nnyini ddala, twagala okwebaza. Sista n'olwaleero bwabanga akyasobola okwogera ebigambo bino, kitegeeza nti yabiwangula, yabiyitamu, abireese abalala babiyigireko. Tufuule tusobozese okubeera abagezi abayigira ku nsobi z'abalala, tuleme okubeera abasirusiru abayigira ku nsobi zaffe. Katubeere abazadde abateekawo foundation abaana mwe basobola okukula nga beegazaanya. Oba waliwo ssente oba tewaliwo ssente, naye nga protection y'abazadde, obukuumi bw'abazadde ng'abaana bano babufuna. Otubeere, otukuume okutuusa enkya mu kuyiga, nga tusisinkana ekitundu kya Rachel. Ekyokubiri, tusabye n'okukwebaza olw'obulungi obw'ekisa kya Kristo Yesu Mukama waffe. And we all say amen.